mutsele ubinaje msinzi dokubera ngate mugobera fari pro UG ku muri nyogero kubera ngate babuza ko abalabira au kudungu abana ba house managers nyogero kubera ngate babuza ko mu nyumba ndala ate emino mje mutusa ko engalo abalabira mugwanga Uganda anesi nayo na aktualiza ewa momwe bali nyomwe ndala kubera ngate mugoberera cho ino kubera ngokola chiri chimu aka video obo kafunye make sure ati o likinga ka likinge ate chine chikuja kubera ngate o likinga ate sharing ilako abalala ate abatana kubera ngate bamanya ana basobola kubera ngate bafuna information eno jembera nkuletedde gwa tena kubera ngate subscribinga of course subscribe notification bell nayo jikone ko eja kubera ngate equality ngaluwenda abantade hpya jo kubera ngofuta notification yao ndikakati omukuru wa hpya adeje sobola kubera ngate atuletera eranga watali kumala budde njivuze buterevu tugenze mikolo na mbaga unako lwejo mama fina basobola kubera ngate bamujja ku lujjo oluvannyuma alwo kuberawo ebbanga eddene oluvannyuma kubera ngate yafibwako omwami bwe Major General Kigundu nga mwabiraba Major General Kigundu bambi yakubwa amasasi era ng'ebbanga lyonna lyonna mama fina abaddengawo nga talina mubezi oba abaddengawo nga alina omubezi we naye nga tanaa kubera ngate amuteeka mu kamera era nga byenkuletedde essaawa eno byebimu ku ebyo byabadde ku mukolo gwa mama fina nga bamutwala mu bujjuvu era ng'ogenda kutula awo atasobola okubeera ngate omanya biki ebyagenze mu maaso ate mu maaso awo mama fina we naba mukujjiddeko ndi mukuteekerateekera ki ekigenda mu maaso mu ggwanga ly'e Kenya era nga bwe nakutegeeza nti wano tubeerawo na mawulire nga bagatambula mu ggwanga Uganda ate ne bwe lw'eggwanga yonna yonna era nga okweyama kwange ngenda kubeera ngate nkutuusako biki ebigenda mu maaso e Kenya agasibye olunaku lw'ejjo Parliament basobola okubeera ngate bagirumbagana abeekalakasi era yo bagirese ku ttaka bagyokyezza era nga ebintu ebisinga kawo ndi mu kuteekerateekera mu maaso awo ngenda kubeera ngate nzije ne updates osobola okubeera ngate omanya ki ekigenda mu maaso ate saidi eyo e Kenya kambaire nga batira mama fina ate oluvannyuma mbeere ngate nkomawona mawulire amalala mangi nnyo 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 Kusawa msamu n'ekitundu emotoka z'abagole ekika kya Land Cruiser zituuse ku muzigiti gwa Kololo Jamia ogusangibwa Naguru. Mama Fina abadanekedde bulungi mu kyenvu. Omugole omusajja abadde mu kanzu ya kakobe nga bano olutuuse bayingiriddewo omuzigiti ne beegatta ku bantu ababadde babalindiridde. Bano basose kuwayo ebibakwatako ng'okutukuza obufumbo bwabwe kutandika. Maaso mubeerenga muwangaala mu bufumbo obweyagaza. Emikolo gy'okubagatamu obufumbo obutukuvu gitandise kyokka Mama Fina ayozeza ku munye omu ku basheek bw'abadde amujjukiza ebyeyalibba omugenzi Muhammad Kigundu. Muhammad Allah yamujuula mubeera gali maziga na nabu. Niyo busilamu burungi. Kyo muntu bwafiibwa ko mwe omukyala. Bomuwe kisera kigere. Chokol vanyuma amtegezeza okwerabira ebyayita alowoze ku bufumbo bw'obupya era ng'omugole omusajja akubiriziddwa obutajjukiza Mama Fina ebyayita. Ekimukkirizibwa okubeera nti afuna omwana. Kusuubira nti ojjemuwa essanyu. Mama Fina aweredwa mahale ga 14 eza pound za Bungereza bwe bukadenga 19 mu za kuno. Zisigalenga bwe ziri pound 10 meka nya eza Bungereza. Wabula ba Sheik bagala Mama Fina asulewo bukulembeze bw'abasawo b'ekinnansi kubanga enzikiriza y'Obuyisiraamu tekikiriza. Ekisinga okukaayanya abasiraamu ab'ebweru bwe bukulembeze bw'olina. Obumanyi sibwe kiri ne bwe kiba kisobose mu mpola mpola bukulembeze bwabo kya bulina buzza eyo kuba tebina kye bukwongerako okola omulimu obulungi okola obusiraamu obuli street. Mama Fina asabiddwa okunywerera ku busiraamu nga kino kijja kumuyambako okunyweza obufumbo bwe. Negundi abasajja basatu kyemmanyi nti mwanyinaza adde alina bamutawaanya bangi eyo buli omu ng'asula ya application asula ya application asula ya application. Okuwaabwe kuwedde olwo ebimyaso bya kamera bye biddiridde.
Oluvanyuma baba welekereza enyimbe zitendereza Allah okugenda mu hoteli ya Kenron okulirana olubiri Mengo ngaje basembereza abagenyi babwe.